ate mukiramira abaana n'abazzukulu era mujjukire baana battu nti temusumululanga kye tusibye, temuzibuuzibwanga, tewabanga abalimba mbu omuntu naye nsolo oba mbu essanyu ly'omuntu ly'essanyu lyammwe. Nedda, ebyo byappa. Omuntu bw'afa era gy'ava yenkana talina kintu kirala kyatulumirirwamu wabula yeerumirirwa yenka. N'olwekyo ffe Bawansolo muleke twegatte agali awamu. Omwana w'omuntu mulabe waffe. Bawansolo bonna basseruganda. N'akiddamu nti omwana w'omuntu mulabe waffe. Bawansolo bonna basseruganda. Yali akyayogera ne wajjawo akajagalalo mu nsolo kubanga waliwo agamese ana agali gasitamirizaawo nnyini nga gawuliriza kozi nga ne kkapa zigalabye. Agamese bagatwala ennyindo y'enkata. Meete yamala kubugula olukiiko ne lulyoka ludda mu nteeko era kwe kweyongera okwogerera ensolo nti yazigamba nti basseruganda, waliwo ensonga gye tuteekwa okusalawo. Ensolo zino ezisula mu nsiko gamba ng'emisu, engabi, obumyu tuzitwala nga nsolo zinnaffe oba ziri ku ludda lwa mulabe? Tukuba akalulu. Emmese emmende mikwano gyaffe nandiki? Akalulu okugenda okuggwa ng'ensolo zonna mpozi okuggyako embwa ne kkapa nga zisizza kimu nga nkuyege nti ddala ensolo z'omu nsiko gamba ng'emmese emmende ziri wamu n'ensolo zonna. Wabula gwakanga misana kaakiro tabulamu, kkapa yo yagololera ku njuyi zombi, olukkiriza ate n'olugaana. Akalulu nga kawedde era Mmeja yeeyongera okufalaasira bazzukulu be nti sirina bigambo bingi nnyo wabula nziramu okukinogaanya bulijjo mujjukire nti omuntu mulabe waffe. Omuntu n'ebikolwa bye byonna, buli kiramu ekitambuza amagulu abiri mulabe, ekitambuza amagulu ana oba ekirina ebiwawaatiro ekyo kyo kinnaffe. Ate baana battu mujjukiranga na bino nti mu kulwanyisa omuntu mumulwanyise n'amayisa ge gonna n'engeri ze zonna. Temugezangako okukuppa obuyisa bwe wadde akatini bwe kati. Ne bwe mumuwangulanga temukuppanga mayisa ga muntu. Tewabanga nsolo esula mu nnyumba oba ku kitanda. Era tewabanga nsolo eyambala engoye oba enywa omwenge oba enywa taaba oba esuubula. Ago gonna gayisa ga muntu. Naye ekisingira ddala byonna tewabanga omu ku ffe abonyaabonya munne. Oli kaabe mwavu oba mugagga, kaabe munafu oba w'amaanyi, kaabe musiru oba kaabe kagezi munnyo, ffenna tuli banda ya Nnakalaama. Ensolo zino zijooga bannaayi. Sebozewoze n'ebigambo byennyini ebyo bye tukozesa zibikozesa. Zonna zirinda za Nnakalaama, oba mugezi oba musiru oba muwanvu oba mweru oba muki. Tebakuppanga amayisa g'omuntu. Mmeja akyagenda mu maaso bafalaasira bazzukulu be. Puroguramu tuba tusome obuwoomi bw'olulimi obuwulira. Olina ekyokuyigamu naye. Mmeja yagamba nti tewabanga wansolo awunza munne oba amuwumiza ku bisenge. Bawansolo ffenna twenkanankana era ffe bamu. Baganda bange kakati kambalootolole ekirooto sirina, ekirooto kyange sirina ngeri gye nnyinza kukibalootololamu bulungi. Naye naloose engeri ensi eno gyerifaananamu ng'olumbe lw'omuntu luvuddewo. Yagamba edda nga nkyalina era nga nkyaliko aana kato. Mange ne bawambiza abalala bayimbanga oluyimba nga basinga kulumuumuunya bumuumuunya kubanga ndowooza bamanyangako ebigambo busatu ebisooka. Mu buto bwange nange eddoboozi nali ndikutte, naye ate ekiseera kyatuuka ne ndyerabira. Naye ekiro naloose nduyimba, najjukidde eddoboozi awamu n'ebigambo. Oluyimba luno lwali luganzi nnyo eri bajjajjaffe, buli kimu nakijjukidde. Bannange kambayimbiremu yadde ekikere kyansamba omumiro. Kasita ow'ennyimba mbi ayimbira mubabe, ate n'emyaka gyegyo. Naye mmwe muluyige
mu lukwolobye nga buli bbanga oluyimba baluyita ensolo z'ebulondoganye.